Ensangi zino omanyi bw'amateeka butiisa nnyo mu ggwanga ng'emisinga okwemisa emitima gy'abanna Uganda kwe kuba nti ababukola beeyambisa mmundu ezitannamanyika wa gye ziva. Lutena Jafari Mugerwanga mukugu mu byokwerinda agamba nti obubbi bw'emmundu buva ku mmundu eziyingiza abagwira mu ggwanga ate ne zitalondoolwa. Atubeebuuza emmundu zigawa mu Uganda teri okugaba mmundu fa ye mmundu ntono tebalina na zibalina zibagaba naye zaayo ziva mu nsi z'ebweru. Ndiwa wazee kongo, wafude kongo, kusona inamba meka yazee, yazee yu meka, mungu zivari semu ni meka. Kati wafu na chance ye ingira, basu wano kuleke mungu zindara ziko jeli ya sema zeke mungu. Mama tewa kumati wakenda ziko zesa, kubumi wa mateka wa baba agara. Kati ya hau, kutusangu buwana kino uzivu, kontrolinga security. Lieutenant Jafari ni yari kumbaka machinde saba gabo. Aneka choka erose yoku ya kaweleza kemia kejisu kamuabidi. Emao chigwe sempara sajari ave ni waga mati sente ronyezo waba sente vye vyalo. Wamuno muendo guwa bantuku vyalo na yenso ungeta sana kubusu wa maso. Kubanga bantu vanji nyobo gira genya kubatula kachiko. Edaba ino kulundi na isa ya abwe. Ataba kute wagala kuzitu nulamu. Tuile miluka munana. Bulimuluka. Busu kumu tuwalu guwa bantu. Katilo si. Leyo ebule chokola. At the same time, government yalimwa emiaka jinasa tujewa deko okudi marketing anaga jao, timuzimba huu wakena kwa huu mbundo. Wanomu kolewe mti, wanomu zimbewe mti. So that nebuteka kamera awamu, umanyati zigenze weziri. Akati umanyati kati amakaka umu, tutuja kuteka mkamera ya government, umugamu teka mkamera hiyo. Nawe nja kuyamba. Eri ya zawa iti zako mbini, namba azimbini, kati wansi wata wanga tuwali kusitu ya kutu mwini mwamani kuteka mwogu chiko uwa zoni zeze za kwa imba kumi atumi wakura makumi ya habi wami zi kwa njini njo mwisi na imi tumanya tawarwa au kwa sakanya kwa security institute ina fila information mwati mwati mwina information security tuwali. Banira bagamba nti nkola y'abantu okutambula ne barua eziraga gye baira bavudde nga basenza awapya esanya ekomezebwewo olwokisobolesa abakulembeze ku byalo gye bagenze okutegeera empisa zaabwe. Nze luli nali wetubeereddewo wemberedde kyamaniro situ nga buli myezi esatu buli kwota mu lukiiko lw'omuluka nsaba okulaba ku regisita z'abaki z'abantu abali mu bitundu. Era ngoli tasobola kujja n'asenga okujjako ng'amaze okulipootinga nti evudde eno n'ebbaluwa yange evudde ekinyamasika eyerusuwa nu yeeno ne tukuba ine ku ssimu nti yesi abadde atya owulira nti oyo nga situmanyi nti yasenguseenga omanyanti yenfoni omuganda yasooka olindeko sooka ogendeko ku poliisi omuwotereza ensonga ebintu bifaana bwe bityo naye kakati olwaleero kati balange mu Kampala wano abantu cucucucu yabasenze wano eggulu ate ngalulera gamba systems ebintu bikalubye. Kyokka Sajjali Abena alaze okutya ebitongo ebyokwerinda okuli ebya gavumenti n'ebibananyi okubeera ebingi nga nabyo kennyini tebyemanyi n'okubirondoola ne kubeera nga si kwangu. Ebitongole ebikuumaddembe byokka ebya gavumenti n'ebintu bikyategereka bingi simanyi wano musebe nga takyayuna kubanga olondoza n'abakola ebyabo. Ati ne private companies is a security. Ati nga nizu zine mungu. Ati nga nizu zine amani. Nizu njinji. Kwanga, oba esasi livude mungu, sasi limu, oba livude mungu pisto, oba livude mungu ese mungi, nasoni kuwa tofa. Obuzi uwewe jira, ndine mungu njini, tuwali hapa supervisinga. Njaka mungu liyo agency, supervisinga hapa saji yao. Haruna Luwangula, Nepo Mugaba, Faba Dekwa Delta TV, Amasukulumu.